tukwaniriza nnyo mu wiiki eno empya gye twatuuma ey'abakyala ku lunaku luno nga 6 omwezi ogwokusatu ku lwokusatu ngenda kuza omwezi 8 lwetujaguza olunaku lw'abakyala bonna mu nsi yonna nga lusembera gwe ng'omukyala kiki ekikuli ku mutima. Tugenda mu maaso tudda mabega, tujja kuba tufunayo omuntu gwe twogera naye ku lunaku olwo ku nsonga zaffe ez'ekikyala, naye nga yonna gye musinziira abakyala tubatumidde nnyo nnyo nnyo. Tujja kuba tufuna n'ebirabo bye tubagabira hampers, era mulindirire nnyo ku lunaku olwo. Olwokusatu ntumirako Sophie Kazibwe, sister wange mazaalibwa ge olwaleero. Happy birthday mukwano. Ntumireko ne mukwano gwange Nalugwa Karo. Yes, tova nnyo, tova ku mwase mutya ne ku Facebook, oli mulabi waffe wa lulango nnyo nnyo nnyo. Otherwise, I hope it's a beautiful week for all of you. Leero nina mukwano gwange gwe tugenda okuwayamu naye. She's a cancer victim. Yes, ojja kuba omulaba emboozi ye naye nga mwaseza mutya. Okay, webale nnyo okutweyungako. Kwe tuli ku Periscope ne ku Facebook live ku page eya NTV Uganda. Genda otufunira okugwa tasobola kutulabira ku TV yo butereevu. Tukyagenda maaso oba kwe tuli tutandise. Ndine mukyala mwana muwala Agnes Naiga. Agnes, myaka gikyali mito, yes, naye nga y'omu ku bantu abangi abalumwa ekirwadde kya kansa ennaku zino. Agnes yategeera kansa eyo nga bwagenda otunyumiza emboozi ye nenga wetwogerera amabeere gombi bagasalako. Teyeekubagiza, yes, ekizibu kyajja n'akigumira era wakati mu kyo atambulatambula, naye yagambye kajja agabaneko n'emboozi ye oba oliawo ne banne abalina ekirwadde ekyo ne kansa omulala yenna nabo basobola okugumira okwo. Yes, to live positively with cancer. Agnes, oli otya? Kyebaleko kasimayiro. Nkulabye mu kifaananyi ng'enviiri zaggwako at least zaakomawo kati. Oli bulungi nnyo? Abaana balungi? Balungi ddala. Oli ayinza okwebuuza ate batugaya amabeere bagasalako ate nga tulaba ttutu ku kifuba. Lyali ddene nnyo naye bagasalako tegaliiko. Ngombi tegaliiko. Opangiriramu? Mpangiriramu nina bempanga nenteekamu nenteeka ku size gye njagadde. Weeyagala n'ogezza kisinzira gy'olaga. Kati mbasingako kisinzira. Kati leero lwaki otukubye katono? Leero eno wayinza okubayo abaana abato abalyagadde okulaba ku katono. Okay. Kansa omutegeera jjo nti omwena ye yawona sooka ombuulire. Kansa mu linnya lya Katonda kuba nzikiriza mu Katonda, nze nkakasa nti nno yawona, naye nga abasawo baffe bo tebannaba kunnangirira kuba cancer free kubanga naakamayo treatments. Kitwala ebbanga lya myaka 5 okulangirira ye. Naye ng'eddagala walivuddeko? Emmira oral medicine empeke buli lunaku. Ojja ddimira paka lwe balikulangirira? Paka balingamba nti kati liveeko, kati tokyamira. Kati obuzaayo emyaka emeka bakulangirira? Otandika butandisi? Sinnaba ntandika butandisi nyabo. Okay. Naye nga otegeera wabumala mu bbanga kyo embeera ya kansa? Kakati nina abaana 2 nabo abatulaba mbalamusizza nnyo. Tewabalamusizza? Tabalamusizza. Webale nnyabo naawe kunkyaza. Naddala abakyala mbalamusizza nnyo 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 nga tuli mu eki yaffe n'abakyala. Kudda ku kibuuzo, natandika okufuna symptoms oba kyetwandiise obubonero mu mwaka gwa 2013 mu 2013 bwe nazaala omwana wange owokubiri. Bwe namala okumuyonsa wayitawo emyezi 4 nga maze omuyonsa nga mu August mu 2013 ebbeeyi yange netandika okujja omusaayi lino ery'omukono gwa right, netandika okujja omusaayi ng'omusaayi guyita mu nywanto naye nga tegutte. Amabeere gaali gakaza? Nga gakala, nga wayiseewo emyezi 4 amabeere gamaze n'okkala, then ebbeeyi netandika okuleeta omusaayi. Nali nkola mu ddwaliro nga ndi administrator mu ddwaliro erimu, naye ekyo nakiraba nga kiri weird. Nagenda bugenzi mu Cancer Institute
saatawana nakubuuza byenkola nabo nti oba kino kiki because nakiraba nga kiri very abnormal nga temuli kansa wali omumanyiiko nnyo ng'omusomyeko nnyo. of course engeri gyendi nti ndina mu system nti nkola mu ddwaliro nga ndi informed kaakati neŋŋenda mu cancer institute because nalaba nga kiri weird bwe nagenda mu cancer institute ne bakola buli kimu buli test yonna ina ne bagikola naye ng'eraga nti sirina cancer ne bansalako n'ennywanto nembeerawo for 2 years nga sirina nnywanto. There and then okubanga byali bikuluma byali tebinuma naye nali basooka ne bateeka ku ddagala lya hormones nga bagamba nti no hormonal imbalance ne antibiotics nebisirika nebiddamu kati omusaayi ogwo bwe gwajjanga nga gujjula obuliri bwonna nga nfuna blackouts kati ne bannongoosa mu 2013 ne bansalako ennywanto ne babikebera buli kimu nga kiri nnomu lwakuba omusawo oyankolako teyaŋŋamba nti ojja n'onkyekingako after some time kati nange nembeera ewaka nga sirina kinnuma naye ng'omusaayi nga tegukyajja nga gwalekeraawo kati mu 2015 olaba kati oba asalako ennywanto am imagining newasigala nkova anyway nga bwe ndiwo nga sirina amabeere so kiri kyali kyangu ekyennywanto tekyalina buzibu kati mu 2015 ngenda okulaba nga nina asima wali tomwina namulina naye nagenda okulaba nga attacks zenfuna zisusse kuwe zaali badde zikoma kati nga n'ekifuba kyange kino shape ekyuse nga ebbere lino liringa eritunudde eno bweriti nelino nga lyo lirimu nomo shape naye nga saagala kuddamu eri stress because linafuna stress mu 2013 nga suspectinga nti no cancer kati nga saagala kuddamu that stress kati namukwano gwange najja nantwala bulungi nnyo ng'asimanyi gyantwala nantwala ewa dokita oyo yali yankolako nemugamba lwaki nali ngenda kuvuga akamotoka kange naŋŋamba jangu tugende muyange nawe tulaga ku katini neŋŋenda kati nanvuga paka okwewa omusawo nemugamba lwaki ondeese mu kifo kino naŋŋamba wali omukabiddeko nakuwa ebbere nga siritegeeza ye yali andaba mbuno nina ekikyamu yali anotisinga nnyo because twali close ng'alaba nti waliwo ekikyamu naye mukuntwalayo teyaŋŋamba nti antuteyo lwakubeera nze yandaga nti nantuteyo nti yalina problemu ayagala muwerekereko kati bwe twatuuka nga yabulidde eddayo consultant mukyala naŋŋamba leka twabe ebbere nemugamba saagala kudda mu bintu ebyo kati gwe watuuka oli neyeeyogerako biki ne bamukolako yali yamubuulidde consultant nga yakimayinze gwe bagenda okukolako okitegeera bali bamaze okuteesa kati ono ye teyakozesa nnyo bwongo ogamba ka let her play around with you we natuuka bwe oli asooke yeeyogeze nga yeye mulwadde then nawe akubuuze but are you okay? No. Bagenda straight point ne basibawo n'akasenge it was like hijacking me ne basibawo akasenge ne baŋŋamba jjamu browse nensooka nkolotawo nenga saagala kudda mu biki mu bintu ebyo but anyway bajja ne basawo nankebera naŋŋamba bulijjo oli ludda wa ne mugamba dde naŋŋamba lino ebbeere lyakusalako then bwe yamala dipalpating awati n'aliwulira nti lirimu ekintu kati nze kye nali siwulira bwe nalowooza nga mbu sheepu egenze ebbeere ekyuka sheepu kumbe muzeemu ekizimba nekyali tekiruma nafunanga olumu ng'akantu akali shapu ne kakufumitamu bwe kati ne kasirika naye nga bwe kakufumita kalinga kakufumitidde emyaka 3 mu ddakiika 5 ng'obulumi bubeera bungi era lumu natomera n'okutomera wali mugumu nnyo naye nga ndi mugumu nnyo nga sisaagala kuddayo nze ndi mugumu ndi mukyala ey'emyaka 3 mu ddakiika ezo kakati ne mubuuza omukyala oli mulalu because teyaŋŋambako nti ogira n'onkebera nodda yeyali yansalako ennywanto she's a senior consultant naye sijja mwogera kati naŋŋamba ebbeere yakusalako ndowooza Farida ng'omukyala you can just imagine what you can feel nga bagambye okusalako ebbeere kyekibwa kyangu kati nenyigira nnyo eyantutte nenyigira nnyo n'omusawo eyo 2015 mu August still
kati nembeera nga ndi mu crossroads simanyi kyakukola kati bwe yagamba tugenda kusalako n'okola n'omugamba kozi wamugamba oli mulabi nayagala n'omukuba nemugamba nkukube sirwananga nako mbulamu naye kwegamba kyampisa bubi nyonyo nengamba omuntu omu gye najja ate omuntu omu yagamba bulijjo oli luddawa tewalowoozaako nti kangende somewhere nfune second opinion of course kati nagamba naye before doing that tugenda kukola tests zize twasooka buli kintu already ekikwatagana ne kansa kya bbeeyi buli kintu kyowulira nti no kikwatagana ku bulwadde bwa kansa kibeera very expensive kati kwegamba ebyanyiza byali bingi nga naye sirina ssente kakati nga ndi mu kugatta nenga abaana kati nengamba naye ebintu bingi ebyanzijira mu ddakiika eyo nengamba omugezi afa bufi n'abaana kubanga nga siraba gye ngenda kujja twenteza treatment naye afa bufi n'abaana olwo abaana babiyingiridde mu olwo abaana nga olwomaze baplanning ng'abaana bange nabo owayo baplanning oba bafe naawe okay sirina gwendekawo kakati mukyala nangamba ngenda kukola tests ezo of course nga era manyi tulina okuziddamu naye nangamba ne bezinaba nga teziri cancerous ebbeeyi tugenda disalako kubanga ekintu ekirimu kijja result nga mental cancer after some time bwe yangamba okukola tests saddayo waka lwali lwakutaano saddayo waka nali nayisibwa bubi nnyo nga saagala tunuulira abaana nga mpulira abaana nga bali how old omuwala wange omukulu by then yali 14 agenda in fact yalawezeza 15 omwana wange ono omuto ngaali 3 omulenzi ngaali 4 kakati nenkola ki nengamba nga saagala nengenda nensula mu hoteri nagamba mukwano gwange nvuga mu hoteri nemalamu ennaku 2 nga ngezaako okweteeka together to compose myself nenzikiriza nengamba ekinaabaawo kyonna because nali ndowooza kundeetera abaana oba mbawo obutwa ebintu bwe bityo jajja mu bwongo bwange tebyali birungi kati mukwano gwolwo mwawukanira nantwala mu hoteri because yali alina okukola kyenjagala kuba yali antutte eri nandwala nansasulira hoteri nensigala mu hoteri omwo okumala ennaku 2 kati after 2 days nambuuza omaze nenkaabiramu amaziga nemala okwetereeza nze ng'omuntu kubanga oyinza okunoonya counseling from other people naye gonyini oba tomaze kukkiriza kintu mbeera abantu ne bayogera naawe batya tosobola kati nali nosooka okola self counseling era nenjeewa bulungi mu nnaku ezo 2 nengamba kati sigenda kuddamu kaabira nsonga ya kansa bw'abanga kansa because nali sinaba kuba sure naye nga nkaabira ebbeere ku bbeere yange nali ndirega nga bbeere kati nga ntebeeza wenge nobeera nga sirina bbeere ngaoba ninako limu naye nengamba sigenda kwesiba ku bintu byetusajja nabyo kuba baba batuzaala era ojja nabuntu butini nnyo oba tomanyi nti gye bunaasembera tekiringa kugulu ate oba nako okuwaayo kakati ne composing munaku ezo 2 mukwano gwange najja nankima ku Monday nga abaana tebamanyi na gyendi netugenda mu ddwaliro netukola test zonna ze baatugamba zonna nga ziri cancerous nga kwegamba tekirina nago naye nga yali ku stage 3 naye nga buli gundi zenfuna results zenfuna zongera kunzita busse mu mutima naye ng'ate navudde eri nga ngumya kati omukyala n'atugamba sente ez'okunsala ebbeere nengamba ono tajja kunsalako bbeere luli yansala ennywanto teyaŋŋamba kyakukola so nenoonya second opinion nenfuna consultant omulala nazisala era emulago tebansalira mulago bansalira kololo era naye nakkiriza muli akusalako kyali tekirina nakubuuza ne lymph nodes zino kubanga lymph nodes zino ensanjabavu zitambuza mangu obulwadde ddala mu mawuggwe kwegamba ebintu byonna bye nali nsoma bye baali bampa nga mbitegeera nsobola nga siri nga
omukyala omulala gwe banaagamba nti ofunye kansa nga nekintu takitegeera so nga nze nga ndi informed nga nkitegeera lunyo nekisobola okukola ki okuddako nenoonya ssente naye Farida in life kirungi okuba n'emikwano in fact senga abatulaba bonna n'abantu bonna tutuusa attitude towards life senga tuli bulungi kubanga nze ndi single mother maybe I didn't tell you that kati tebereza ng'ofunye that issue olina abaana babiri olina rent byonna ng'obirina ng'olina naawe okuba omulamu abaana bange bombi balina asima kati ng'olina okuba nga nabo balabirira basoma muwala wange ali King's College Buddo tabani wange ali kusoma bayita Marcelino awo Mengo kati nga balina life gye bamanyidde nga you have to adjust naye ate education tosobola gisaagiramu kwegamba nga sinagenda ali wakunongoosa nalaba naye ndowooza ate wakati mu nnaku eyo naye ate nze ndowooza badde ofuna akakonsoling nga nogamba naye waayi kijjidde mu kiseera nga ninaye obwana bwange bubi ekyo kikulu era okuwona kwange kwonna oba okulwana ne kansa ono abaana abo bakola kinene nnyo kubanga bwe nabalowoozangako ngamba nina okukola ki okubeerezaawo okubeerawo ne bandaba ne mbalabako nga bakula kakati saasirika bwe namala okumanya nti kansa ne confirming nga kakati bwe naasirika tekina kye kinkolera waliwo omukyala wano mukola naye wano naye nga nze nakula naye nali nga nzanire we nga ndi bebi nga ndi mwana myaka nga 3 kati twakula mmanyi nga muyita namaani era bwe nafuna problem nga sinabulirako mama wange nga amaze okonfaminga nengenda ewuwe bamuyita mukyala Sekito tel nakola oba musipaaka nengenda ewuwe nemubuulira omukyala musabye naye nga nze Katonda mukyayi eyo period eyo naye nga mwali ba mukwano nnyo ne Katonda nnyo nze nga nyimba ne mukyala kyattunaawo naye kati namukyawamuko wamusonyiye namuvaako dda because yasinga ekyali kizze buzi ng'omuntu ali mu shock kubanga nagamba ye mpereza Katonda ndi mukyala mukatoliki bulungi kati kiki kyemukoze okuntuusa ku kino kakati nga ndabanga ali unfortunate buli kimu naye ate kisibwe kiri Katonda yaba n'ensonga for everything kakati netusaba nagamba tugenda kunoonya ssente era ogenda kujjanjabibwa olwo bakusabye ssente mmeka okusalako kakati bansaba okunsalako obusazi nga tetwogedde ku ziri tests ze naali nsoose okukola kuba nazo zaali za bbeeyi okola test emu ne bakusaba MRI ne bakusaba $1,000,000 ne bakugamba okukola CT scan oya abdomen neeno ne bakusaba 6,000 n'ebirala bingi kakati awo ne bansaba ezo okunsalako dokita nansaba $1,500,000 naye naali sizirina ezaawamu ezo ziri awo ntuzitudde awo kati remember bamaze okusalako ki ekiddako olwo tuli ku bbeere erisooka sinaba kumanya chemotherapy biba bitya ebyo byonna bina sinabikola ki sinabimanya ekirungi ezo ssente zasooka ne tuzifuna abantu nga 3-4 ne balinongoosa ebbeere ne balisalako nenfuna obuzibu kati okunsalako ebbeere nze neetwala olwo maama wagenda wamala n'oguma n'omugamba namugamba ndi mutwalo nga banongosezza nemukesimu nemugamba nze nayevuga ne neetwala mu ddwaliro ne bamala okunongoosa enkeera nemukera mugamba maama ndi wano mu ddwaliro ekolosi nangamba badde ki nemugamba jangu olabe omanyi nze mwana w'omukulu ali kuno ku kibuga maama abeera Ntebe nze mwana w'omukulu kati oteeberezaamu naawe ng'omwana wo olimu ye breadwinner ng'atandise funa ebyo kati najja agenda okujja mu ddwaliro nga nina ebbeere limu
n'agwawo naye saamuganyadde okumala eddakiika 4 ne mugamba ndabyeko n'omwegobera naye sirina lunaku lwe nasinga kuwulira bubi ng'olunaku lwe nava mu ddwaliro olwasooka nga nina ebbeere limu. Nawulira bubi nnyo kubanga nali sitegeera bwe nnyambala bwe ngenda kwambala kati ne nyambala olugoye ebbeere limu ddene wano tewali. I felt so bad. N'omwana wange infact era kyampuliriza obubi yajja mu ddwaliro omuto kubanga ye afolowinga nnyo engeri gye mbeera nnyo naye aba amanyi buli kimu ekinkwatako. Kati n'ambuuza mama ebbeere baalisazeko ebadde leeta omusaayi nti ye ntiririrwa nga liri mu kabaketi ne mugamba liririrwa lino n'agamba bamisiri n'alibikula n'agamba mami tofaayo ngenda kusabira ogenda funa eddala. And you felt bad, I can imagine. I felt so bad. Omuwala ye yali ku ssomero. Omwana yali ku ssomero nga saagala namu exposinga nnyo mu issues kubanga ye ate yali ategeera nnyo yali ku ssomero. Kakati ne nkola ki ne tubeera mu ddwaliro abantu ne bambeererawo bulungi nnyo. Wafuna kansula mu time eyo gye wali mu ddwaliro? I don't believe in people counseling me. I believe in self-counseling. Kubanga gwe bw'otasooka bwe nali ngenda mu ddwaliro waliwo abakyala abalina ekibiina kya Uganda oba women cancer biki they are survivors of cancer. So nagendayo mu bakyala abo naye tebanyamba. I'm sorry to mention people don't want to talk about their lives. Boogerako byakungulu. They don't tell you the reality, which is wrong. If you've gone through something, muno wajja okuyamba okwogera nawe muyambe yogera naye genuinely amanyi kikyagenda okuyitamu feeling kubanga nze Farida kati ya muli abalowooza tayagala kukuteesa. No si kituufu because now I talk to people now and I do help them. I tell them the reality. Omuntu omugamba reality n'omugamba kino naye nga bw'omuzza n'omuwuliriza naye. So I don't believe in counseling me personally. I believe in self-counseling because counseling esooka ebeera mu ggwe. Ate buno obulwadde obulaba osobola okubeera confused kasita ofuna confusion oba weemaze kubanga buli omu alina different opinion towards it. Okiraba omuntu omulala ajja kugamba togenda kusalako bbeere, omulala ajja kugamba togenda mu chemotherapy, omulala agenda kugamba agenda onywa enjaga. Okiraba kati olina okuba nga naawe olina sober mind. So saalina anyone to counsel me and I didn't want. I didn't want because I wanted people around but not talking about my illness. Yeah, olwokuba nali nfunye gyali experience nga mpulira siyambiddwa. Bwe wagendayo baakugamba bati? They didn't help me. That's what I can wali osuubira what kind of help? Nali nsuubira era kyemanyi kyolina okukola because professionally ndi counselor ninayo kakozi ako. I know omuntu bwajja ekisooka olina okubanga you feel for that person kyetuyita empathetic nga wetadde mu bigere ebyo mu mbeera eyo. Okiraba kakati nze bw'oba totadde mu mbeera eyo ongamba bintu bya ssente nnyingi omukazi bannongoosa ntya nze kubuulirako munange n'abasomyeko nkola ntya okitegeera ogamba lwaki ogenza wa dokita oyo okusalako ebbeere bannange ye lwaki opapye kino okitegeera. Si kye nali neetaaga essaawa eyo nali neetaaga kungumya kubanga nawe baali kusalako dda. Okiraba kungumyako ngamba it is okay okusalako ebbeere is nothing kubanga oba kusalako ebbeere bangi abali mu mbeera eyo because it is nothing Farida mba sigambye omanyi ati no sirina mabeere. Okiraba it is nothing baliwo bangi abali mu mbeera eyo kakati bwe banaakulongoosa tujja kukola ebintu bwe bityo. Omuntu oyogera naye saakifuna. I was not helped.
sakifuna mu bakyala. Tewadde? Sorry. Nabanoonya nga ngenda nkya mu ddwaliro because bannongoosa nga 31st of December nabanoonya 30th bwe nafuna contacts zaabwe nga njagala naye sikirabangako sirabangako mu family yaffe bw'oba omuntu bamusazeeko ebbeere so nga njagala byonna bipya gy'oli. byonna nga bipya gyendi nga njagala kulaba ki bwe nyiza okubaawo naye nga bwe nkugambye omukyala gwe nkugambye mukyateewo ye yayogeranga nange nga gwe basalako n'amabeere nekinyamba nnyo kati nga saagala abantu baako that's why mama wange naye we yajja namugamba genda nga saagala muntu ate agenda kunzizaayo eri akugambe lwaki tewaneebuuzizaako lwaki ate ebbeere abantu balowooza mbu okusalako ebbeere it is nothing. It is totally nothing. Kubanga okibaddemu. Yeah. Ng'esaawa eno nga Friday ebbeere teeka wangi. Nkuba emiranga. Oliteekawo because bwe buba nga bwe bulamu. Ye solution bweba nga yokka yeeriwo. Oliteekawo. It is nothing. Eryo ebbeere lye weesibako si liryo. Diane. Katonda. Tetwesiba ku bintu. Ne bwe liba liiso nsobola okugiteekawo nze. Kati gw'ogumye. Nze ndi mugumu nnyo ng'omuntu. Ndi mugumu nnyo kubanga ate nayiga nnyo. Nayiga nnyo naye kati nenzirayo waka ne tukigumira ekyebbeere erimu ne ntandika eddagala lye bayita chemotherapy. Nalitandika mu March. Baasooka ne bakulinda ebbwa ne liwona. Ebbwa ne liwona ne ntandika eddagala eryo lye bayita chemotherapy. Lyeryo lyankola bwe lityo abatulaba. Ne linkutulako enviiri ne linnuma. Ebbeere teryalwawo kuwona? Ekiwundu tekyalwawo kuwona? Ekiwundu kyawona mu mwezi gumu. Naye nga mu 2 nali ntambula nsobola okutambula ne ngenda mu ddwaliro for dressing nga nsobola okugira of course okuggyako tissue yo si kyangwe obulamu obukendeeramu si kyangu naye mu mwezi gumu nali nsobola okutambula naye nenendako malo gaining okutandika chemotherapy. Kati nentandika chemotherapy ogwokusatu omwaka oguwedde. Olwaba ku mulimu bonga embeera bagitreatinga yali story endala ko gitunyumize nga tukomyewo. Yes, tuli ne Agnes Nayiga nga bw'omuwulidde Subi alina lingi nnyo nti kansa yamuwona wadde nga abasawo tebannaba kumulangirira nti ddala wawona. It will take about 5 years to get to know about that. Emboozi ye gye tugenda nayo mu maaso kati omulimu katono kwe tuli ku Periscope ne ku Facebook Live. Tabaawo. Tweyanziza nnyo okuba nti okyali naffe ku NTV ne ku Spark TV. Tuli ku Positive Living eya Cancer ndi ne Agnes Nayiga akyali mu lutalo. Yes, naye ng'alina waalituuse mugumu nti alabika yalulinnye ku nfeete. Yes, Agnes, obadde onyumiza olwo omanyidde waka ebbwa liwonye oddeyo otandise kemo ku mulimu. Kati ku mulimu nsaagaana byogerako. Olwo wabategeeza nga bamaze kusala oba wali otyo bagamba? Friday wabeeranga n'ensonga tyogere ofuna emirembe because twabaawo kipya muntu kyaba agenda aba afuna information from gwe wennyini kati yamanya bwakitwala so nze kyenzitiirizaamu wenjogera mba n'emirembe. Tombuuza kuba tukyalinayo abantu aba stigmatizing abantu abakansa aba HIV ng'otya mbu bwenna abagamba bayinza okutandika okulowooza naye how omuntu ono akyasobola otuyamba wano. It's better ne tufuna abeerawo right now so that oli bw'aba nga tebitambudde bulungi tulina already ali mu system ne bakusalayo batyo mpola. Kituufu era byonna bisoboka. Ne bwegaba abaami badduka ku bakyala n'abakyala ne badduka ku baami ng'oba oli afunye katugeze discordant couple omu talina sirimu omulala amuyina omu alina kansa omulala talina kansa bibeerawo byonna kati byonna olina byexpectinga naye ng'ate bw'oyogera
ekisooka health wise kikuyamba bamanya bwe bakuhandlinga baba bategeera enough ne bamanya nti osobola bwe baba emirimu gy'okola bw'oba obadde okola emirimu 100 bakendeerezaako so nze naayogera okusooka byali okay nga bakansalako ebbeere nga kiri okay naye bwe natandika kemo ne batyamu nga balaba okyuse si yennayiga gwe bamanyi of course nakyuka nali nkyuse nze nyini ng'omuntu nga ogira olumu ne weekubagizaamu era olumu infact wali emabega tatange yagenda n'afa kaakati nga sinatandika kemo nga tewali n'omu akimanyi mu family nti nga nsuspectinga olwo nga kyalina mabeere gombi kati tatange bwafa kati we nategeerera nga tugenda okwabya olumbe lwe nga twalwabya 4th December 2015 nga nze balina okunnongosa 30th of December naye nga bwe natuuka mu kyalo bwe ntunuulira bwe nti ebijja nga ndaba we bagenda nange okunziika nga bye biri mu brain kati bwe tukomawo eno ku mulimu bwe natandika kemo nasooka nampisabyo psyche yasooka nga balaba nkolayo weeks 2 osobola omubeerako nga bw'okola kati bw'oba tolina kyakukola Farid kugambye olina abaana naawe olina okwelabira ani gw'osuubira okukulabirira ate n'ekyokubiri bw'ogenda n'okola kikuyamba munange omumalako nga totegedde infact kikuyamba era mwenna abatwabanga oli mu mbeera eyo ng'osobola okuba n'amaanyi because bwe baba abakozesa bakitegeera owumulamu weeks 2 manya wiiki emu eyo yakkemo then weeks 3 oba osobola ozikola oba bagiramu omulundi gumu mu mwezi buli luvannyuma lwa weeks 3 baba bakuteekako kemo abeera olyayinza okwebuuza kemo era abasinga kemo gabanga bonolaba eccupa ly'amazzi bwe banagikuteekamu nalyo ddagala liyita misuwa baliyisa misuwa nga liri mu drips naye lirina side effects libi tolyagaliza muntu yenna nga sinaba kugamba kemo kati bwe psyche yasooka bandeka psyche ey'okubiri ne bagobawo ku mulimu baatya kwegamba nagamba tagenda kudda mu 2 ne bangoba bangamba njafiira mu mirimu gyabwe because it was a private thing boss wange nagamba kugamba atya gwe okufa ng'oli ku mulimu njafiira ku mulimu gwabwe ngukuba ekisiraani that was the statement anyway ne bangoba nenguvaako omulimu naye nga baali bayimiridde nange bambi okusooka naye kyali kitegerekeka nga bulaba private institution omuntu akolayo weeks 3 2 n'abawaka okiraba ate omusasula ate obulwadde bw'otamanyi baali tebasobola kukuwa nga sick leave ebyo tebibaayo nnyo mu private tebibaayo nnyo ddala business nga owned by an individual si bwe bibeera tebibaayo because business eba yakola profit okitegeera abantu tutegeera bulala naye nga bambi mbeebaza bambeererawo ekiseera naye nga nekino kyali kirina okubeerawo kubanga nali sikyayamba ng'omugaso gwange gukendeddeko era nenkikiriza nekireka kyakuzanya ate emabega kyanzanya emabega kati nenfuna some temporary job mu KCCA negunyamba nnyo okuntwaliriza wayanguwa ogufuna I'm blessed that's what I can say olina favor I have favor from God wakati mu kimo wo enviiri zimanyuseeko ki I got a job you went searching for it I didn't even search for it but my friend knew my condition nangamba leeta empapula biki netuziwaayo nga sente si nyingi nnyo naye nga gunkuuma nenva ewaka nga nina reason to wake up nga in fact se kunyumiriza nti ebintu byankaluubirira nenzayo n'eka ewaffe ennyumba n'ogivaamu nenjivaamu n'ogenda n'abaana omuwala ali musiro omulenzi nga nina okumuleetanga buli lunaku
kusomero oluddayo wa mami nzirawo wa mami ne taata wange my stepfather gwenakula naye nga nvaayo tatange oyo mwagala nnyo bambi eyankuza nnyo n'agamba okola ki eyo ojja fiira mu nyumba nga ne sente sikyazirina kati nenzirayo ewaka nga gyenva nga olinawo baganda bo buki nali sirina nnyo that stress oddayo waka waliwo abantu bangi ono aleekaana abaana buli kimu bakikoledde togenda kufumba mama nga akera buli kumakya nakufumbira ekyenkya taata wange akulindira eri ku kkubo alabe ogize otya obulira otya onovuga n'otuuka ewaka bino nga naddamu eyo embeerayo waki gy'okuba omwana ewaka lwakubeera wewamanyira independent life ng'omu okabirwamu naye nga twali tebajja kukugaana kukola of course oli mu bazadde bo kati bwe bangoba ku mulimu nenzirayo eka kakati nenkola life nebeerawo bakuwayo engeri yaka package to start from no okay wali bakoledde ebbanga naye banyamba eddala nga linabakolera era mbebaza tewali mutawaana nze Farida nze attitude and towards life ndala even the way I see things ndala nnyo kakati labika oli realistic nnyo yeah okay kubanga nange business naye nkimanyi nti neeriwo okuyingiza ssente kati ate oba tokyasobola kati omusala bagujje wagobako so it is okay, it is very okay. Nenzirayo eka mukwano gwange omu ng'akola mu kitongole ekyo nansaba empapula zange Farida tewayitawo mwezi nga bangobye nga sinafuna mulimu nenfuna omulimu gwali temporary nga siri permanent worker but nga ndi paid ate singa ofuna ez'amafuta ngafuna ez'amafuta fees z'abaana nakweziri fees obanga abazadde basi taking over abambi tebasobola abaana abo tebamenya nnyo era nakyo njagala okugamba okukyebaliza Mukama abantu bayimiridde nange era sirina that stress nnyo ebeerawo mu bintu ebitonotono naye fees zibeera catered for by their fathers. Yes. Okay. Yeah, zibeera catered for bulungi kakati ebirala nga maama woolina okuba nti novaayo ku mwana gobeera naye naye ng'ebirala biri catered for ddala school fees stress girina nnyo kakati nenfuna omulimu negunyamba amafuta ngafuna kemo yali expensive nga sisobola muhandolinga ate without salary yokka bakwano bange netugula WhatsApp group abantu ne bampa ssente kati we natuukira ku stage y'okuba nti nosaako ebbeere eryokubiri nga bambe abantu bavuddeyo era kirungi nnyo okuba n'emikwano emirungi organizations abantu aba bulijjo bannabyabufuzi nenambona obupolitics olabika olulimu omutono ne bavaayo ne bayimirira nange nnyo nesikalo biba mu kujjanjabibwa so wakati awo nenfuna omulimu ogwo gwe mbadde njogerako era ne gumpushinga paka ebbanga linali nina okuba nti nva mu ggwanga ogenda ofuna treatment endala iwagendako n'ebweru nga siriiwo ne gumpushinga kuba era contract yali ekoma mu December naye nalekerawo okukola mu September nga bansazeeko ebbeere eryokubiri naye basigala bansasula paka contract yange yali erina okuggweerako. Okay. Kati olwo we bakusala eryasooka tebakuwa ssuubi nti kati awo kigenze tekijja kudda mu bbeere lyakubiri? Kaakati ebbeere lyange eryokubiri abatulaba Farida lyaliriramu tebalisalako mbuna lirina kansa. Wali olikooye? Dokita wange yampa advice n'angamba ate nange nga mbisoma because nali nga nsoma nnyo manye kye ŋŋendamu n'angamba nti kansa ono adda mu bbeere eddala in most cases akomawo mu bbeere ki eddala kati olw'okuba kemo yali ampisiza bubi Farida kemo yampisa bubi
nansugaza nankutula enviiri nankutula enjala nandeta amabwa mu kamwa nankola buli kimu because atagetinga bone marrow buli ewali akagumba nga wannuma nenzirugala nnyo abakyala balaba ekifaananyi kyange bwe nali nga sinalwala nali bwentyo nali saali muddugavu bwentyo ate ekifaananyi kya 2015 ewo mwenyini mwe bansalirako ebbeere naye nga tebannalisala kati nenguba nentuuka okufaanana bwentyo kaakati dokita bwe yaŋŋamba nti bwe tusalako ebbeere lye eddala kansa tajja kudda wadde eddamu naye nampa amagezi kati ndowooza olaba nga bansazeeko ebbeere eryokubiri kaakati bwe yaŋŋamba nti nno bwe tulisalako tajja kudda nali sisobola nakugaana kubanga kemo yali antuusizza ku ekyo nti abantu abamu nga bakwewala abantu abamu nga balowooza gundi obitegeera bingi nnyo abantu abamu nga bagamba oyo alabika sirimu yamuluma sirimu nze nan issue naye nga buli omu akuteebereza kyakola kikyayagala kaakati netukkiriziganya bwe namala kemo kuba yampisa bubi omuntu gw'osingayo ng'owulira wamunyiigira tosobola mwagaliza bulwadde kemo kubanga kemo mubi sirina kyenyinza mugezaako bamukubawe bati wayitawo eddakiika mmeka okutereera nze baamunkubanga naye nvuga akamotoka kange neetuusa ewaka olutuuka ewa okutereera oba okuba obubi okukakkana alina ku 5 ng'owulira muli mu buli olinga ababuka osesema oddukana ennyonta ekuluma amabwa ofuna amabwa kuba kimemba bimene kiyebeera wansi ofuna amabwa obulira bubi buli ewali akagumba nga bwe nkugambye nti atagetinga bone marrow olw'okuba baba balina okutta buli bucells obutalabika obwobwe kaakati kimanye obutafaali obulamu babwokya bufa n'obufu okiraba kaakati noba nti nno obeera mu bulumi obungi ennyo wakogga naawe nali ndya mu ebyo byonna buli ekyantukanko nga mbeera nkimanyi kino kigenda kuggwa nga nkimanyi nkya kigenda kuggwa kyenakkiriza nga manyi kigenda kuggwa naye nga nfuna ebibuzo bingi nnyo okuva mu baana omwana ono omuto kati mami lwaki okaaba kati mami lwaki enviirizo zigenze infact omuntu ali mu kyaki nangamba naye mami nabuza mami I'm going to ask God nemugamba ki bamami babaana balaba nabeera happy kusomero naye gwe obeera oli mulwadde buli kiseera I felt so bad nemugamba mubuuze naleekaana mu kyaki ande bwana nempulira bubi nemukama nina okukola ki okuwona kati bwetamalayo kemo netusalako ebbeere eryokubiri mu September era balisalira oli dokita we yalisala banfunya consultant because bakwano bange bakiyingiramu nnyo mwami Mutabire wa Bank of Uganda so many people bakiyingiramu ne bafuna consultant bamujja South Africa eddwaliro liryayo abantu tebalimanyi it's a very good hospital Katali Memorial gye bansalirako ebbeere eryokubiri naye consultant bamujja South Africa nooli yansala bulungi naye nga bw'omanyi abantu naye naye yakikkiriza yakirecommending yes era dokita yali akirecommending oncologist wange bamuta Dr. Dumu netulisalako nenjoka ngenda mu radiotherapy ekyuma kye tutalina wano kyekyamasannyalaze kyokya n'amasannyalaze nengenda nga wayiseewo omwezi olwo ogikolera South Africa oba wasooka kudda nadda then nengenda e Nairobi yenakolera radiotherapy naye expensive naye alumanga kemo kati kemo ekizibu kye ata omuwulira wenna mu mubiri gwonna kati radiotherapy atagetinga wali wokka mu kifo ekiri affected era lwakuba saakwadde ekifaananyi yali yanjokya muno bwe wati ne wano wonna naye ebyo bijja luvannyuma ng'onaatera okumalayo si muzibu lwakuba nti akuleetera defect ku mawuggwe side gye baba bagize gye baba baradiatinze nti katugeze oba badde athlete oba tesasobola kuddamu kudduka engeri gy'ossaamu ekendeera
bw'oba obadde otambula katugeze okuva wano paka ku Equatorio ng'otambulayo eddakiika 10 kati oba osobola otambulirawo ssaawa nnamba nti akunafuya side gy'abagize mujjamu ska naye sebiba permanent after some time bikola ki evaamu ebanga enkovu eva mu mawuggwe egenda evaamu mpola mpola so ne ŋŋenda nga nyambibwako emikwano gye nkugambye ne bankola gundi ne nkola radiation e Nairobi mu Aga Khan nagenda mu October ne nkomawo mu December myezi ng'esatu abaana ngoba misingo omuwala nga alimu nga bakyali wa jjajja abaana nga baana bali wa jjajja naye bwe naali ŋŋenda osista wange omu n'atwalako omwana omuto kubanga yali asomera eno mu town ate bali basula eri omuwala ye ng'ali ku ssomero ano gwe oli wa mukisa walina emikwano kati tebereza omuntu nga ye talina nawe atandikira era abatulaba n'omuntu yenna osobola okutandika naye obadde tolina mikwano nze kyensaba nti abantu babeere nti oyogera kuba bw'otayogera toyambibwa nange emikwano nagirina naye senga nasirika nesoogera nti nina ekinuma kino nekino nekino ne bawulira ku last minute oli ku level 4 waliwo omwana muwala oba namukwerezaako Farida yasirika bamuga omusaalako ebbeere mwaka guwedde n'asirika boyfriend wajja kunyiiga kati yagenze okuddamu kansa agenze embeera eryokubiri twagenze okugenda okukola gundi x-ray agenze mawuggwe agenze magumba tokifunamu ate ekyokubiri abantu tulina okukkiriza ekiba kikutuuseeko attitude is very important bw'ogamba nti nno nze ndwadde kansa kanneekubagize nze seekubagiza era ngenda ne out bulungi nnyo in fact sina stress neerabira n'okwerabira nti noki nina obuzibu obwo ekirimu kikya bbeeyi kati olina okumira akaweke buli lunaku kabbeeyi nnyo naye nga ate olina okukakola ki okukamira naye abantu abatulaba abali eyo ekisooka tolina kugwamu maanyi tolina kugwamu maanyi olina okubanga ekiri ku bwongo kuno kikola kinene nnyo ku kuwona kw'omuntu nze Farida nalina abantu eri nga bafa nga balina sente zonna naye nga baganya okukola ki okukkiriza kkiriza kansa awona era awonera ddala ddala waliwo abantu abagamba simanya HIV ali better than cancer ani agambye kansa awonera ddala ddala lwakuba bimu bannaffe bano ababuzaabuza buli lwe bafa ne bagamba bafudde kansa bebabuzaabuza obwongo bw'abantu kubanga osobola okuba n'ebibiri yes kimanyi eddagala lyonna ly'amaanyi kati ne lisuppressinga immunity yo n'ofa n'obeera sofane naye nga byo byonna byolabye nti enviiri zikukutukako oddugala byonna bimala ne bikomawo era n'oterera ekikulu ekyokuba nti noolya bulungi okulya bulungi sigenda kulya bbaga sigenda kulya nkoko nsiike kulya bintu bino birinakyo lya ebintu ebirinakyo lya ebintu ebya green naawe Farida nga tolina lya bulungi togamba munnaye nkula bwe kyali muwalaali kati gwe diet yo wagikyusa completely no okyerira bagazo wenjagala njoyanga njirya but once in a while kati ate era you don't have to enslave yourself kubanga ofunye issue eyo you should enslave yourself era ojja kwefulanga mulwadde era olookinge in fact I've gained weight saali munene bwenu I've gained weight instead of losing weight okiraba kubanga weewa emirembe the peace I have it I sleep era leero Farida gwankezeza nze sizokka paka saa 3 omulimu tonafuna sinafuna naye nja kufuna naye ate ogumpa stress nagwo sigwagala tolina wakowa ennaku yayenzise Nayiga Agnes yali mutubulira emboozi ye eya kansa kati omulemu katono tujja kukwata amasimu gammwe abalina ekizibu kino abalina abantu abalina obulwadde buno you can call and talk to her tobaawo tukyagenda mu maaso tuli ne Agnes Nayiga tuwuliriza emboozi ye
njagala nnyo okuliiza emboozi z'abantu naddala omuntu ng'alina positive attitude towards life, and I think it is very, very important. Kituyamba nnyo okuwangaalawo. Yes, Agnes. Yes, please. Do you date? Yes. I'm a woman, my dear. I know. Yes, yes, a complete woman. Oli ayinza okutya n'agamba why bwe mbeera n'omusajja ne tuba mu time yaffe n'ebikkula ng'alaba ebbeere oba oliawo liryamu attract nze to come to me agenda okulaba ate ndipangulula bupanguluzi n'abeeraawo ekyo kyo n'agamba ekyo nkimaze. No, that is true, nakyo kisoboka naye mulimu abantu nga bwe tugamba mpuno abasajja abamu babi abamu balungi. There are some good people nga bwona oba omukyala nga empathetic ofeelingirako munno. Kati mulimu abantu abalungi amabeere gakongerako bwongezi beauty naye it is nothing. It is nothing. So I can't say I do that, and that person is very understanding. Kubanga yandabanga n'amabeere. Okay. Yaliwo mu process yonna. Twali ba mukwano just n'abeera ne mu process yonna. Agimanyi. Kati yali completely nyumba ino munnyonnyola omanyize ndi bwenti. No. Teyali wakunnyonnyola. Ne tuba nga twali tutambula ffenna. Nakunyamba nnyo ng'oba toliiwa abaana biki. However, nga si babe naye nga afaayo nnyo. Okay. So abantu abamu bategeera. Kati okuba nti tonnaba kuddamu kukola, is it by choice oba okyanoonya? It's not by choice. Nkyanoonya mulimu. Naye nina okunoonya omulimu nga gusobola okuntegeera. Because kati nga bwegambye sisobola kukeera. Sikyagala nti no kyenjagala kwebaka. Naye eddagala lino lyemmera. Ndimira kiro. Kati limenya amagumba. Nze ne bwe mmanga njagala kukola susu kiro sisobola because ntyamba amayinja nyinza ogwa mu kinaabiro ate nefuna that issue. Kati eddagala lirina that side effect eryokukola ki eryokumenya nebumala oziwerera ssaawa nga 2-3 awo mba nteredde awo mba mpulira nga nteredde. Naye nga olumu nfuna NGOs ne zikuyita noyogerako n'abantu and they give you something like that. Kati obulamu si bwangu nnyo olw'okuba nti bw'oba tokola wamanyira okukola wamanyira okubeerawo okwebeezaawo naye nga njafuna mulimu nakyo naye njafuna olaba kino kyaggwa nayate omulimu ate olabika oli mukyala very aggressive. Very. Okay. Very yenyabo. Wesanzeko mu mbeera ya stigmatization from colleagues, from even strangers? No. The reason nti nze neeyogirira nze because you don't have to ask yourself omubiri gwo oguyina oli kizibu okutunuulira bwati n'agamba naye yali andaba bw'alaba nekulanga ontunuulira ngaayo mabeere baagasalaako so sina kyempa abaakumanyira nti bbeere yaliko ddeneko babuuza wakola otya mpa ku magezi nga jangu nkulageko nga mulagako jangu nkulagireko bwereere. So I don't have any sigifunangako because it is not a problem to me. Nze kyobutaba na mabeere sincerely it's not a problem to me because tekyali kirina okumbeezaawo. In fact it is not what si kyekimu ku bizibu bye nnina. It is not a problem to me because nze naye njagala bulamu ate Mukama n'abuuza bangi be babasalaako ne bafa. Kati ekyobutaba na mabeere nsobola ne bwe mba olumu siteekamu anything and I feel nothing. I feel nothing. Sina kizibu na butaba na mabeere. Kati stigma simanyi oba ebweri gyegali eyo bagatunda gyegali naye nze sigaagala ga raba ne raba sikolagana nnyo naye nga gyegali nze neeyiya bweyiya nenfuna akatabo nenteekamu obuntu bwange kasabe ba clean tebugwa nteekamu kaleega naye bwe mba saagala kuteekamu era siteekamu because that is what I am. Kyova abanne bwe nali nga nina kansa manya nga sirina mbiri naye siteekako wig nga bwe batulazaawo because ekyo kyembandye saawa eyo saagala kuforcinga nnyo life. Kansa alabika nga kizibu kinene olowooza
kuba ndowooza onoonyerezaako ogezezaako okutegeera embeera ozo obuzibu buvuddewo exactly nti lwaki abantu bafunye cancer Farida buli omu alina cancer cells nobody is immune to cancer we all have cancer cells these are abnormal munsonyi okukozesa oluzungu obintu omu obunyonyola these are abnormal cells in our body buli omu abulina and cells keep on multiplying naye kaakati ekireetera ezo abnormal cells okubeera nti overpowering the cells ennamu abatulaba olina okimanya no one is immune to cancer that's why oba wajjawo omulango gw'okuyamba ng'abafaride batera okukola wano ne bagamba neetuyamba ono please do help because it could be you, your partner, your family member. No one is immune to cancer because we all have those cells in our bodies. Nekati chibi stimulating nezisinga normal cells amaanyi kyetuba tulina okunoonyaako. Cause ya cancer ezimu tusobola zimanya nti oba omuntu anywa omwenge, omuntu anywa enjaga, omuntu ebintu bwebityo naye tewali nyanya kozi ajjawo nti waliwo ne bw'omanyi nga yali n'ennyama tasobola agikoma kumale wakulaba ng'ogirya akwewuunya ng'akola bulungi physical exercises ng'ali muyonjo nnyo naye ne bakulaga nti cancer. So kuba kakati ebyo byonna byeyogera that was me nze nesosola nebyendya nabiki nabiki naye kwegamba kyenyinza okulowooza kyenyinza okukkirizamu that may be stress because nze bwe mba nkola njagala nnyo okukola nti I give in the whole of me omulimu gubanga ogwa mama wange ne taata wange because mbeera ngamba senga kibadde kyange maybe ekyo bwe kibanga because bagamba ne stress maybe I had that stress at work naye nga the real cause of cancer I don't think anyone ayinza oyimirira n'aginyonnyola obulungi naye nga kyensobola okukubiriza abantu kwekebeza n'okulya obulungi tetugambye kugenda ku KFC kulya nkoko but okulya ebintu ebigasa omubiri gwo mukama ne Katonda n'akola because buli omu tajja lwala cancer yes and Farida people have got so many issues ze bayitamu kyova banze ngamba abantu ng'olina cancer oba olina any problem togamba mbuno gwe wekka gwalina ekizibu people have got so many problems oyinza okuba nga makaago obufumbo bwe ye cancer wo but the attitude yesinga obukulu kakati gwe munanga abyeyandaba nti olina cancer bakususpectinze muno olina cancer toweekubagiza ojja kuba bulungi abantu bayita mu bizibu bingi nnyo gwogenda nze kati ngaeyo gye nkugambye eyo ogundi gye ntera okukola gye volunteering eyo ku gundi ya mukyala Mandela wali abaana abawala bato bamu babakwata abamu bazaala tebamanyi bataata b'abaana it's another problem okiraba n'olwekyo attitude naye nga okudda kye tubadde twogerako I don't think omuntu tumanyi nnyo main cause of cancer naye nga twekuume okwekebeza kikulu olowooza singa wali bakukebera ne batamusanga munene basalako ennywanto olowooza singa olina kye wakolawaawo mangu oba oliawo wandyabatinza situation nze ndowooza nze ng'omuntu wajjukira otugambye wasooka n'omulimu gwange nasooka nenkola nasooka ebbere bwe lyatandika nkoleeta omusaayi nkugambye esaagala na ddwaliro gye nkolera nagenda mu Cancer Institute because nalaba nga kiri abnormal bo ne batandika okundabira mu private zaabwe ne bansalako ennywanto yange mu 2013 tebangamba nti keep on checking on me because nali badde nkikola okiraba kyova banatyanga nnyo okuddayo kubanga linze nali neetutte naye senga baali baŋŋamba nti beera ng'otuchekingako nabadde sirina buzibu kuba bwe kibanga kyekirina okumponya okiraba ate kati cancer waliwo wa mirundi waliwo kye tuyita triple negative nekye triple positive nga hormones zo estrogen ziri positive awo bamanya cause nti wafunye oba imbalance mu hormones hormonal imbalance ne bakuwa treatment accordingly kati ate the type of cancer gye nina triple negative the cause is unknown because kitegeeza nti no
your hormones are normal biki okitegeera naye era doctor omulungi agamba katumire ku hormonal drugs ate nazo zirina ebizibu byazo zowulira ezo zemira olumu osobola era nga ekintu kize ku mutwe oba oyagala kuyomba bintu ebyo so abantu baba balina okuba nga basobola oba nina okuzuuka ne weesanga nga oli mu moodi yakuyomba nga nina obusungu naye nze nkicontrolinga because nze mba nakisomye nga nkimanyi kati bwe mba nga ndi mu moodi bwetyo I rather stay mu kisenge kyange paka bwe mpulira nga brain eteredde. Okay. Lines tuziguddewo, feel free kuba esimu yogerako ne Agnes ku kirwadde kino ku mbeera eyo oyinza otyo okugiyitamu nga tokalubiriziddwa nnyo. Tulabye nga issue ya ssente teyali nnyo issue yo kyekimu ku bizibu eby'amaanyi bye wayina gwe problem gye wasinga okufeesinga mu time eyo yeeriwa sente lwakuba nti abantu bazimpa but because cancer wabbeeyi era abantu abasobola mukolako bokka be batono. Oyina estimate gy'oyinza okuwa gy'okosezza paka nga wondaba nyingira obukadde 200 sizirina obukadde 200 n'okusoba okufunda abantu nosobola okubeerawo bwenti. Mukama mulungi. Hello. Sebo. Jeba kunya. Kale sebo nawe jebaleko. Kali mulenze ntaka mgo Henry. Sebo. Mama Tasha. Wanje. Akuisan? Mama Tasha. Wanje. Akumanyi oyo. Hello. Nsaba ku namba yonze Henry Entebbe. Wakatala ba studio mpe ku namba yo. Sebo, ngenda gisoma sebo. Uncle Tasha. Kutegedde naye nja kutegeera. Buli yayita Uncle Tasha. Kale sebo. Hello. Farida. Sebo wanje mukwano. Hello. Wanje nyabo. Hello. Lines ndozo sina problem. Hello. Amusawo yakugamba it is okay, you can even have children. Yeah, but sikyenjagala ekyo. Osobola okufuna abaana after some time because reproduction and the breast are totally different things. Naye ekyokuzaala abaana it's not my issue now. Nina abaana mukama yampa abaana lwaki okema mukama katonda nina omwana n'omulenzi they're enough for me. Okay. Naye nga abantu baddamu ne bazaala bantu gye bali n'abaana yo ekyalimu n'abaana nnamu. Okay. Tewali possibility ya kansa oyo okwongera kusaasaana kati baamuteeminga tukyogera nako nze nzikiriza mu Katonda tajja kudda owange. Kale akadde katubuddeko naye nga tukyasigaddeyo eri ku Spark TV abaagala okwogerako ne Agnes tugenda kusigala side eri ku Spark TV nabagamba eri ku Zook eri ku Star Times eri ku Free to Air eri ne ku Azam osobola otufuna awo ne ku Periscope zaako Facebook live kwetuli tune in ng'okozza those channels. Mubeere bulungi tuddemu enkya. Bye bye. Okay, bubali nnyo kwekumira ku Spark TV tukyagenda mu maaso n'embeere n'emboozi ya Agnes Naiga abadde tweyunzeeko bweyunzi. Agnes alina kansa ow'amabeere ekyamuwaliriza okuggyako ebbeere eryokubiri wadde lyali terinaba kulwala erimu baalisalako because yali afunyemu ekizimba eryokubiri ne basalawo ne bamuwa amagezi liveeko kubanga lyali nalyo lisobola okufuna kansa. Bw'oba osinga okufunirira emirembe nga olinako erimu oba nga gombi gavuddeko? Nga gombi gavuddeko kubanga era nayisibwanga bubi nnyo
okuba ng'ogenda okwambala buli kiseera ate n'oyiya ky'olina okuteeka muno ng'olina kumenya nga lyenkana lino kuyiya naye nga tekisoboka nga kisoboka kwenkana infact nali nkyamye kubanga eno nali sibalansinga nali nkyamye era kigenda oba nikyagenda nterera mpola omuntu aba amanyi andaba nti nkyamyemu nali nkyamye olwokuba nti oluuyi olumu lwali nga sibalansinga bulungi so kyayisingako gajjako gonna ate ndowooza nga bw'olaba mu ndabirwamu kikutiisa nga weeyambudde be erimu lireebeeta eddala tekuli nga birala nnyo but now it's okay because zena nenkana ali ku simu kwetulira into the good yeeyo esimu enamba eri ku screen yo eyitako hello wangi wangi sebo Osizotenne mukyala Sali. Bannange oli otya Ivan Musuuza mukwano gwange gye baliko ali mu studio mulamusizza kale naye ndi okubanga naye musanyufu kimpadde amaanyi nti ye teyadda mu kwekubaza abalala okubagiza anyways abadde akatuuka mbadde tusuubira nti alina ne kansa omukyala alabika bulungi mukyala musanyufu mwebaza bubagiza bokka mwebale kuweereza mubeere bulungi kale Ivan beera bulungi hello Muwulya Moses awandiise Lungereza agamba Rita, thank you for bringing her. Agnes thanks Mob for speaking openly about cancer. I also lost a daughter over eye cancer and now spreading the message about cancer. But whenever I come to Kampala, I have to visit ICU, UCI, Uganda Cancer Institute, and check if there is a child on the bed where my daughter was. But to instill hope in the caretakers I find there, I always lie to them that my daughter survived. It is a necessary lie. Bambi abagumya abalimba nti muwala we yawona naye nga bambi yafa. Aliko simu. Hello. Her strength and positivity are so encouraging. Thank you, Agnes Naiga, for sharing. God bless you. And Farida, thanks for the show. Oluwano Farida Munanga abuuza, I have no money, but I would like to know, in case I want cancer scanning, how much? Farida, amuddemu mu Luganda. Cancer screening. Farida, anyabo tukulamusizza. Kakati cancer screening kisinzira ki kyoyagala okuscreeninga nawe wogenda okikolera kati sobola kugamba mbuno ssente bwezityo oba bweziti naye nga wuliriza nnyo kati nga bwe tuli mu kukuza olunaku lwaffe lw'abakyala oba medical camps nyonyonyo ezigenda maaso Farida gezaako zikuŋŋaanya ogendayo bajja kukeberera bwereere nnyabo nja kubabuulira baani abategese okukebera okw'obwereere n'obujjanjabi obusookerwako obw'obwereere ne SIDA international erina kyetegese international fact nja kuba omu ku ba keynote speakers ku Saturday Katikkiro ye mugenyi omukulu ne Spark TV be bakitaddemu omutwe nabo bajja kukebera ku Centenary Park kiri wano ndowooza nange nakirabyeko ekyo waliwo ne wooka abakyala tusobola okujja ne tujoininga kutambula okwo hello actually mu kutambula okwo ngenda kubeerayo kutambula kuva ku Centenary Park Nsambya hello Wanji hello Is this NTV? Yes, Spark TV. How are you? I'm called Geoffrey. Yes, Geoffrey. I'm called Geoffrey. I want to ask Naiga Agnes in the studio about cancer. About? Hello? Please reduce the volume on your TV set. Pardon? Reduce the volume on your TV set, please. Katimbuuza. Omulala ali ku simu. Now. Wanji?
oli tosobola kukompitinga na TV yo kendeeza eddoboozi ku TV tusobole okuwuliziganya ate nayo ye problem yamu. Hello? Hello? Okay. Bacyekyanga bakyagizanyirako. Yes, Naiga. Yes. Muwala wo wasanga obuzibu okumutuuza n'omubuulira what is happening? Kubanga ye at least akuze. Ali how old now? She's 16. She's 16. She'll make 17 in July of this year. I'm senior size, big guy. Yeah, Gwangambi yafuna 18. Yes. Very sharp. Very sharp guy. Okay. Yeah, n'ekitiibwa kya Katonda siye. Sijja kulima mbu namutuuzaako. Simutuuzangako. Naye ali too prayerful. Too prayerful. In fact, she encourages me. At times akubira essimu nagamba, Mum, we are going to ashame the devil. The devil is a liar. My kids are too prayerful. Kugambe unya. Basaba okusinga nze, even the young one. And the young one understands cancer. Era omuntu bw'ajja n'agamba alina cancer agamba, wait for mommy. Mommy agenda kwogera naawe. Bw'omugamba ngenze oyamba omuntu wa cancer. Bajja waka. People come at my home. Bankubira essimu. Nga baagala okwogerako n'abantu baabwe bawa ku magezi. And I do it. Freely I do it. Kubanga nange nayambibwa nange nina okuyamba nsobola okukola ki tusobola okuwa abantu enamba abalina abantu abalina abalwadde namwe mwennyini abalina abantu abalwadde mubahandolinga mutya n'omuntu yennyini omulwadde I can talk to them. Okay. And that is what people need most. Manya abantu babeera n'ebizibu byabwe nga tamanyi wakutandikira. Ate omuntu bw'awulira from the horse's mouth ng'agamba ono yakiyitamu okuba nga oba oyogera ky'otegeera nti kansa kikemu ali bw'ati nga kyenjogera nkikola ki nkitegeera. So I do talk to people. Naye ng'omwana oyo omuwala simutuuzangako sijja kulimba nti munnyonnyola embu kino buli kimu yakirabanga kibeerawo. Ate ye engeri gy'abeera mu kisulo ebimu ng'abisanga bibaddewo naye ng'agenda nabyo maaso. Okay. Hello? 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 Julie Kayuza agamba, Led Agnes, you're a strong woman indeed. Wanji nyabo? Kale bambi nawe gyebaleko. Gyebale nyabo. Kale nawe gyebaleko. Hello? Nti gyebaleko. Nze njagala okubuuza omukyalo oyo. Hello? Tukuwulira, yogera. Mbadde nkugamba Julie Kayuza, Lady Agnes, you're a strong woman indeed. You give hope besides all you've gone through. God has an answer to your life. Thanks, Farida. Job well done. Mona Amina Gamba, indeed it's good to have hope no matter what situation. And also a lesson to ask women, always take in cancer tests. Okay. Take cancer tests to be on a safer side. Ngojeko omusaayi okutandika ofuluma. Wali tolina kirala kye wali owulidde mu bbeere lyo ne bwe wali oyonza? No. Naye mpozi Farida n'abatulaba. Kansa takwata amabeere takwata bakyala bokka. N'abaami abakwata. And for men kansa w'amabeere kibi nnyo nnyo kubanga kimanye kikyomusalako. Okiraba. N'olwekyo bwe tuba twogerako ekyo nadde nerabidde okigira abatuwaliriza. Bw'obanga twogera ku kwekebeza kansa, any cancer ng'ogyeko prostate nti ow'abasajja, ne breast cancer abasajja bamwekebeze. Totandika kuwulira kintu nolowooza mbuno it is okay. Nabo abakola ki abakwata. Naye nga bwe tuddeyo ku ekyo naye sina kintu kyala kyempulira. Omusaayi ogwo gwe gwasooka nga tebinnuma. Naye olwadde ntandika ng'ofuna blackouts. Gususse. Ngobeera oli awo no
kamuguze nankwata n'ogweri nengweri kati bwe bamasaako kenywanto unatandika ofuna those sharp pains. Okay. Bubonero ki obulala bw'oyinza okulabirako breast cancer? Abakyala ogira okwata ebbeere wano booti n'olisa wano neweenyiga bw'obadde. Waliwo ekinyuso ekirina okuba mu bbeere ekyo kirala, naye waliwo obuntu bw'osobola okuwulira. Ekyo kirina okuba mu bbeere kiri kitya? Kiba mu bbeere lyonna? Kiba mu bbeere lyonna, naye waliwo obuntu buli ango gy'okwatiramu okiwulira. Oba osobola okukiwulira, naye waliwo obuntu bw'osobola okuwulira nga bwe buzze nga kalinga katono kalinga kaboole kali mu kifo kimu. Ate tekasooka kaba tekaluma then nemuno mu nkwawa, ate mu nkwawa weegenderezaamu nnyo kubanga kati ensanjababo ezo bwe zikwatibwa ez'enkwawa ziddusa mangu okugenda mawuggwe oba ogenda mu bbeere ki eddala, then neeno ensanjababo eno lembe tebasobola gisalawo. Nze kati ezange zonna baazigyamu ne bwenkubamu empisiwulira. Naye kati eno eyawano mu bulago eno tasobola gikola ki gijjamu. So kati alibadde kirungi n'obanga okebera kati baba bakyala babeera nga bayonsa. Twegamba okufuna ensanjabavu kibi kyogezaako kugamba? Ensanjabavu newulira nga zizeemu because muno mulina obaamu ezo lymph nodes ezyamu naye kasita owuliramu obuntu obulala obuzzeemu ogenda ne bakebera n'olaba buki because bose babaamu ne babusalamu nga tebuli cancerous. Sigamba nti no buli muntu afuna issue ebamusalako ebbeere. Then waliwo n'abakyala babeera nga bayonsa ne bagamba ffe mu Luganda tukiyita simanye ebbanye ebbeere amata mangi, olumu abawala abato temwagala yonsa abaana, it is bad. N'ogaana oyonsa omwana amata ne gabira omwo ne geekuŋŋaanyiza omwo mu mabeere. Kakati genda waliwo gw'osanga ayonsa omwana ebbeere lizaakebwa still ayonsa omwana oli omulwaza naawe weerwaza, genda mu ddwaliro toddaawo. Ate genda mu ddwaliro wali abakugu, waliwo clinics nga zimu abakugu, waliwo clinics nga nansi yakola ddwaliro lye okiraba. Kati naawe olina okwenga out n'ogamba nti no kino kizze nze nali nkola mu ddwaliro nga teryamaanyi naye nkugambye nagenda mu Cancer Institute kubanga nalaba ekyali kizze nga kiri abnormal. Akali ku simu. Hello. Wangi nyabo. Wangi. Oyo mukyala kyamukazi okumanya nti alina obulwadde bwa kansa. Ogendayo nga tebakubuulira kituufu, awo ne bagamba nti tolina oli bulungi, awo ne bagamba nti mulimu kakati kamutwalira bbanga kiri okumanya. Okay. Hello. Okay, kyakutwalira bbanga ky'okumanya. Nga bwe nannyonnyodde nti basooka nyabo we balekuba essimu basooka ne bankebera nga ne baŋŋamba sirina kansa, ne bansalako ebbeere ng'ennywanto yange ereeta omusaayi, ne baŋŋamba sirina ki kansa. Naye ne wayitawo emyaka 2 n'enzirayo kwe kulaba nti no nina kansa. N'olwekyo bw'obanga kyenaali wadde amagezi bw'obanga oteeberezza ne bagamba n'ogenda mu ddwaliro ne bagamba tolina naye mulimu oba obuntu bwe batategeera beera nga weddayo ng'obakeberako bakwetamu bwetamu naye nga si gwalinze okulaba nga nzi bwe nalinda ate nengwa ku kyokya okiraba. Kati kiba kirungi n'obeera ng'oddayo okwekebeza. Waliwo neno si kansa w'amabere gokka, waliwo akantu ke bayita pap smear kebakola akanyama kebasala. No, pap smear bakuteekayo buteesi ekagundi eno wansi okukebera kansa waki wannabaana. Kiba kirungi buli mwaka omukyala ne baba nga bakola akantu ako ddala ng'oba ozaddeko biki. Then waliwo ate negundi gye bakuba abaana baffe bano abato abawala baba batannazaala eno ya cervical. Naye kirungi omwana wo bw'oba nga tannabatandika kwegatta ne bagimukuba n'omutangira. Akadde keego ngezeeko nkwateekala essimu emu ndabe naye behave. Hello. Okay. Wangi nyabo. Kale byebyo tumukutte tasobodde ndowooza kwogera.
Hello. Wanji? Hello. Hello nyabo. Asembadde mbuuza. Omukyalo oyo abadde agambye ebyowera muzuula ali mu stage apo. Kati bw'obeera mu stage esooka aba tebasobola kusalako mabeere. Okay. Kale nyabo. Weebale nnyo nyabo. Kisinziira gwe naawe ng'omuntu yo omusawo kyagambye kyaba kugambye kyekisinga obukulu. Bw'akuwa amagezi ayinza kuba musajja esooka n'agamba bakusaleko ebbeeyi. Bw'oba mubagaana naye era bw'ogaana ekiddirira oba okimanyi nga babikulawo nga basalamu kye basaze naye nga amagezi omusawo nze kye naaligambye ogaana n'omusawo kyaba akugambye kuba nze oba nasalako ebbeere eddamu kati ate gwe oba ng'olinamu kukola ki oba ogaana so kisinziira kye muba mukkiriziganyizza n'omusawo wo. Kale byebyo bwe bigenze olwaleero tusiimye nnyo Agnes kubala nnyo okugabana naffe manyi abamu tubeera eyo era kiba tubeera eyo ng'oli stark olowooza ekizibu kiri ku ggwe wekka wekuba n'ekisenge ekyo nga tokyakijyamu oyagala kubeera mu kasonda naye bw'ofuna omuntu gw'owulira naye n'akuwa ku mboozi ye n'omanya actually mu nsi sinze nzekka alimu alina ekizibu bwe kityo kampawe ku namba ya Agnes kuba yekomitinga okwogerako nabo baba asobodde okwogerako nabo ku nsonga eno kuzzaamu maanyi ayinza obutakuwa ssente kubanga tazirina ayinza obutakukolera miracles naye bw'ayogera naawe oluusi na connectinga ku basawo abatuufu oba ku bantu abatuufu you never know what happens. Enamba ya Agnes eri 070 0 6 2 njiddamu 0701 06 62 and 75 0 0 0 6 2 7 ye namba ya Agnes. Get in touch with her. Mubale nnyo mubadde balabe balungi tubagaliza wiki y'abakyala ennungi. Look out ku mikutu gyonna gya social media ojja kuba olabako gweyagala ogenda okufuna free check-ups zigenda kuba ndowooza almost everywhere. Nange nkyanjagezaako ndabe mwinaba nkuŋŋaanyiza bifo kye bigenda okuba obujjanjabi be nga mbibategeeza. Otherwise tubagaliza birungi byereere. Bye bye. Thank you, Agnes.